Ayi Ssaabasajja, siima tukuyozeeyoze olw'emyaka 33 gy'omaze ku Nnamulondo y'abajjajjaabo. Tweyanza olw'obukulembeze bwo, ennambika gy'otulambikamu. Twebaza Katonda ku lw'obukulembeze bwo obujjudde ebibala bitulabako mu by'obulamu, mu by'obulimi, mu byenjigiriza. Ku nsonga ez'enjawulo ebibala ebyo tubiraba era tubyebaliza Katonda. Tweyanza n'eddoboozi lyo ku nsonga ez'enjawulo, naddala kw'abo abatalina bwogerero, ebiruma bannansi, obumenyi bw'amateeka. Ensonga zino ozozikoonako era tukwebaza olw'obukulembeze bwobwo n'eddoboozi erivaayo ku nsonga ez'enjawulo. Tusaba Omutonzi akukuume, akuwa obulamu obulungi era yeeyongere okukukuuma nga bw'olambika Obuganda nga bw'otukulembera. Ayi Katonda, kuuma Ssaabasajja Kabaka. Butereevu oli ku mukutu gwa Uganda 24 Media wente kwensizidde okuba nga nkutuusaako amawegano mu bujjuvu. Kakati ampuliriza ebigambo bya musajja mukulu Leader of Opposition Joel Ssenyonyi agenda mu maaso n'okuba nga bw'atyo ayozaayoza Ssaabasajja Kabaka wa Buganda okuba nga bw'atyo atuuka ku matikkira ge ag'emyaka 33. Njagadde nkasooseewo ng'olwaliro we luli olunaku olw'enjawulo naddala mu Bwakabaka bwa Buganda. Y'ensonga lwaki nsonsezaawo akatambi ako oboolyawo kasobole okubaako ampuliriza oboolyawo paka ke butuusa eri Ssaabasajja Kabaka wa Buganda. Kakati ampuliriza ebigenda mu maaso mu ggwanga, embeera yandibanga eyongedde okuba nga etabukira gavumenti ya kuno, kyokka nga ampuliriza essanyu lyandibanga lyeyongedde naddala eri abo ampuliriza abali ku ludda oluvuganya gavumenti ya kuno eya Mwami Museveni. Ampuliriza waliwo ebigambo omusajja mukulu His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu byagenda mu maaso n'okuba nga ayogera n'agamba nti ali bweru w'eggwanga okulaba nga agenda mu maaso n'okuba nga anyigaanyiga amapeesa atigiinya buli wamu okulaba nga eggwanga erya Uganda ampuliriza alifuna okununulibwa okuva mu gavumenti y'abasajja bamusibira mu bbwa. Kakati nno ampuliriza wenjogerera bino nga oboolyawo omulanga oba ebigambo omukulu byagenda mu maaso n'okuba nga ayogera byandibanga bitandise okweyoleka oluvannyuma lw'ekitongole ekya United Nations okuvaayo n'obubaka obukambwe. Greetings, comrades, and I welcome all of you to the 6th anniversary of the National Unity Platform. Although I'm addressing you from exile, I want to thank all of you for being part of this journey. On this day, 6 years ago, the 22nd of July 2020, I addressed you as we were unveiling the National Unity Platform as the political and electoral platform of the People Power movement. I told you about the journey and process that we had gone through to secure this political party. I told you about the challenges that we had faced. I told you that we had intended to register People Power as a political party, but Museveni made sure that People Power cannot be registered as a political party. So we had to use creativity in order to secure a political party. And indeed, we unveiled NUP just 3 months to the election of 2020. By the grace of God, we succeeded. I told you about our identity and I made it clear that we were not a political party, but we had a political party. I explained that we were larger than just a political party. We were a movement, a liberation movement. I explained our mission, that our mission was not to be just another opposition political party, but a movement that was intending to put an end to the Museveni dictatorship that had turned our country into a shameful spectacle across the globe. I told you about what Mandela taught us, that under dictatorship, it is the oppressor that determines the course of the struggle. And indeed, it is Museveni and the way he was treating us that had caused us to act in a way that we were acting and to secure a party in a manner that we secured it. Well, since then, NUP has faced different challenges. It has been targeted by the regime. As you remember, our former leader, Mzee Chibalama, was abducted, compromised, and forced to disown us. We have faced court case after court case
and the threat of deregistration. We have had our candidates denominated. We have had our members abducted and many killed. We have, been targeted not only by the regime, but even those that purport to be in the opposition. We have been denied funds that we are legally entitled to. We have had attacks and raids on our offices and headquarters, from our former headquarters in Kamocha to our main headquarters in Kavule, and all our offices across the country, including northern Uganda. But we are still standing, and we're growing from strength to strength. We have established headquarters across the country, in eastern Uganda, in western Uganda, and even in the Buganda region. And we've gone ahead to establish offices across the country, although we do this amidst numerous challenges. We have won 2 presidential elections, although they were overturned by the military, but the people of Uganda know what they voted for. We have gone ahead to have leaders across the country, but most importantly, we have awakened the young generation. We have awakened the people of Uganda. We've made them know that politics is not just something that they have to live for the so-called intellectuals. It is something that determines their life. We have established and strengthened our diaspora wing. And indeed, it is the diaspora that has played a huge, huge role in the continuous survival of the National Unity Platform. We salute them. We owe all this to the comrades that have sacrificed. Many of them have gone ahead to pay the ultimate price. People like Yasin Kauma, people like Frank Senteza, comrades like Rita Nabukenya. Many of our comrades have been abducted and they're missing to the present day. People like Kanata Muhammad, people like Kawenja Babazi, people like John Bosco Chibalama and Damlira, whose widows were also killed because they died in very suspicious ways. But we refuse to give up. Many of our comrades were arrested and detained after torture. 6 years later, they're still in prison. People like Machete Yasin, people like Kalibala Sheriff, people like Umar Kato. And yes, many of our comrades continue to be detained for no reason whatsoever. Comrades like Alex Wise Wamufumbiro, Eddie Mutwe, Bobby Young, Achille Uchivumbi, Bobby Giant, name it. We owe it to comrades like Olivia Lutaya, comrades like Doreen Kaija, Sauda Madada, and others that are in prison but refuse to give in because they have not committed any crime. We salute them. As we speak right now, our Deputy President for the Uganda region, the Honorable Mwanga Chivumbi, is missing after being abducted in broad daylight, live on camera, assisted by the police. Goons wielding guns came, picked him up, and 12 days later, nobody knows where he is. But we refuse to give up. The people of Uganda refuse to be slaves in their country. I want to thank the leadership of the National Unity Platform, my fellow leaders that have continued to offer leadership and hold fort even where I am not. We salute you. I want to salute my Deputy Presidents, Mamalina Zedriga, for representing and leading us through challenging times. I want to salute our current acting president, the Honorable John Baptist Nambeshe. I want to salute you, Mamat Kamshaba Jole, and all other leaders who are still holding fort and offering leadership in these turbulent times. Now, I want you comrades to know that the only way forward is not giving up. The times that we are in are the most turbulent times, but many times we've been told that it gets dark before daybreak. It always gets worse before it gets better. The Museveni regime, like all dictatorships, is in its evening, and dictatorships get more ferocious on their way out. I've given you an example of Saddam's dictatorship and how his son Uday Hussein turned himself into a murderous monster, murdering for fun. But that was the evening at the tip end of that fall of Saddam. You have seen Museveni's son
turning himself into a lawless monster, killing for fun, abducting people, and bragging about it. I want you to know that all this is spelling an end to the Museveni dictatorship. All these are signs of the end. So hold fort, don't give up. I want you to understand that tyrants get more dangerous towards their end, but they fall. They finally fall. So hang in there, comrades. I want to request you to reject the diversions, reject the divisions. Let us continue uniting and holding together. I want you not to lose hope, my brothers and sisters. What we're involved in, there's no turning back. It's like swimming in a sea. What we've covered is much bigger than what we have left. We cannot turn back. We just have to swim on, because the end is in sight and victory is in sight. So let's keep going, because we are closer to victory. Don't give up. And finally, comrades, I want you to know that we are the hope of the population. The people of Uganda voted for us, and they still have their hope in us. So keep offering leadership, even amid these challenges. I'm aware that the LC elections are around the corner. Please get involved and take that leadership right from the grassroots. Take leadership of your villages. Get involved in the LC1 elections and take that power, take them over. On my end, I am not seated. I'm pressing every button that facilitates the quick fall of the Museveni dictatorship. From where I stand, I want you to understand that historically, the diaspora has always played a cardinal role in the fall of all oppressive regimes, and our generation is not going to be any different. So I am doing what I can do, and please do what you can do from where you are. We are stretching the Museveni regime, and you can see they are panicking because they know that they're being stretched from all fronts. The regime is falling apart. When you see them now abducting and arresting each other, when you see them going for their own generals and their military officers, then you know that they are falling. Do not give up, brothers and sisters. I've said it before and I want to reiterate it, that I will come back home, and I will come back home soon in victory. Stay strong, keep hope alive, and I want to assure you that we are going to win. We are going to free all those political prisoners. We are going to free Dr. Besigye. We are going to free Lukwago Elias, Haji Rutale, and all those political prisoners that are in prison, because they have not committed any crime whatsoever. I want you to know that one day you will see Museveni, his criminal son, and all his enablers in court. One day they are going to have their day in court, and they are going to answer for all the atrocities that they've committed against the people of Uganda. Keep the hope alive. Don't give up. Uganda will be free. Butereevu byali bigambo bya His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu olunaku ekibiina ekya National Unity Platform ampuliriza lwe kyagenda maaso n'okubanga akyaweza emyaka 6 nga kiri mu politics w'eggwanga erya Uganda. Kakati ampuliriza ebigambo bye mbadde njagala ennyo osinga okubanga bw'otyo wejjukanya kye kigambo kye yagamba nti ndi eno wabula ngezaako okubanga ntegeenya amapeesa okulabanga eggwanga lyange erya Uganda, abantu b'eggwanga erya Uganda mpuliriza nga bafuna okununulibwa okuva mu mikono gya musajja mukulu Yoweri Kaguta Museveni. Kakati ampuliriza wiiki eno yo ebadde bize eri musajja mukulu na His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu, kubanga oba oliawo ye wiiki eyongedde oba etandikidde ddala okubanga bwetyo ezzaalira eggwanga lya Uganda ebibala naddala eri abo bannankyukakyuka. Omukulu gye buvuddeko ampuliriza alina meeting emu gye yeetabyemu, ng'eno si ndala wabula ye meeting emanyikiddwako nga All African Convention Boston 2026, era nga omutwe omukulu oba ekyabadde kigenda mu maaso n'okubanga kikubiziganyizaako ebirowoozo kwe kwabadde okukuba ttooki mu by'omu maaso bya Africa oba eby'omukago gwa Africa oba guyite Pan-Africanism. Kakati ampuliriza bunnambirunga omukulu yakava mu pulogulaamu eno okusinziira ku speech gye yagenze maaso n'okubanga ayogera. Waliwo omukago guyite Civicus, gunono ampuliriza agwetabamu amawanga 260 gwagenze maaso n'okubanga guwandiika ebbaluwa eyawamu
era ng'ebbaluwa eno ampuliriza yabadde yambagirawo oba giyite agent letter gwagenze maaso n'okubanga guwandiikira ekitongole ekya United Nations. Kakati ampuliriza okulaga obukulu bw'ekitongole kino ekya Civicus. Si kyangu kuwandiikira kitongole kino ekya United Nations, kyandibanga kyangu wabula okukuddamu okubanga bareceivinze information ye gy'ogenze maaso n'okubanga obawandiikidde, ampuliriza si kyangu. Kakati okulaga obukulu bw'ekitongole kino, ampuliriza omukago gwa United Nations ebbaluwa eno gugizzeemu era ekiro kyennyini ekikeeseza olunaku olwaleero. Babawandiikidde essaawa zabadde nga 2 ez'ekiro, zigenze okukoona ssaawa 9 ez'ekiro ng'ebbankaluwa eno emaze okuddibwamu. Ebyaddala okusinziira ku bigenze maaso n'okubanga ampuliriza abiddibwamu ekitongole kino, embeera yandibanga eyongedde okubijjira eggwanga oba gavumenti ya kuno eya Gen. Yoweri Kaguta Museveni. Kakati akatono nnyo okukkaatiriza ku bye mbadde njogera, ampuliriza omukulu yagenze ku mukutu gwe ogwa Twitter ataddeyo obubaka n'agamba nti a total of 246 civil society organizations from around the world are brought together by their global alliance Civicus have written this letter to the international community calling for urgent action to stop the escalating human rights abuse and dictatorship in Uganda. Nti omuwendo gw'ebitongole 246 nga gwegattira wamu mu kitongole, ampuliriza ekimanyikiddwako nga Civicus agugenze maaso n'okubanga ate bawandiikira amawanga agali ku mutendera gw'ensi yonna nga babalagira oba nga babasaba bagende mu maaso n'okubaako kye bakola, wabeewo enkola ey'obunnambiro egenda maaso n'okubanga ampuliriza eteekebwawo okusinziira ku bwannakyemalira obugenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda n'okutulugunya eddembe ly'omuntu wa bulijjo. The letter highlights arbitrary arrests, abductions, torture, attacks on journalists and Ugandan civil society organizations, electoral fraud and the continued targeting of opposition leaders, lawyers and human rights defenders. It especially urges bodies including the UN, African Union and East African Community to act now and rein in dictator Museveni and his depraved son Muhoozi Kainerugaba. Nti ebbankaluwa eno ampuliriza ekkaatiriza nnyo ku kiwamba abantu ekigenda mu maaso mu ggwanga. Ngawe mwalaba emabegako awo musajja mukulu musajja mukulu Lord Mayor Salongo Erias Lukwago yagenda mu maaso n'okuwambibwa. N'abalala bangi abazze bawambibwa mu ggwanga erya Uganda. King Zale yawambibwa. Ne bwe twogera nga Honorable Muwanga Kivumbi naye akyali mu nkomyo kyebakajje bamulage. Kakati ebbankaluwa eno bino byesingidde ddala okubanga ekkaatirizaako ekiwamba abantu, okulumba bannamawulire, obubbi bw'akalulu, obuvuyo mu kalulu. Lwaki baleeta amagye mu kalulu k'eggwanga, mu politics w'eggwanga? Era n'agamba nti ekitongole kino kigenze maaso n'okubanga kiwandiikira ebitongole nga omubadde ekitongole ekya African Union, East African Community wamu n'ekitongole kya UN bagende mu maaso n'okubaako kye bakola eri dictator oba nnakyemalira Mwami Museveni wamu ne mutabani we Muhoozi Kainerugaba. We welcome this strong show of global solidarity and a call on the international community to act decisively before the situation in Uganda deteriorates beyond a point of no return. Agambye nti atwanirizza okwegatta oba obwegassi buno obugenze maaso n'okubanga bulagibwa ekitongole kino oba amawanga gano agagenze maaso n'okubanga agawandiika ku nsonga eno. N'agamba nti era tusaba babeeko kye bakola nga eggwanga erya Uganda terinaba obaolyawo kugwamu nsasage oba akasambattuko obaolyawo akatayinza kubanga akaddizibwa emabega singa embeera eba egenze mu maaso n'okusajjuka mu ggwanga erya Uganda. Kakati bwe tuyingira mu bbankaluwa eno egenze mu maaso n'okubanga ewandiikibwa ekitongole kino ekya Civicus egambye nti a joint letter urgent call to end escalating repression in Uganda, nti ebbankaluwa ey'embagirawo egendereddwamu okubanga bwetyo ekomekkereza okunyigiriza eddembe ly'obuntu bwa bulijjo mu ggwanga erya Uganda. Together with partners,
We have written to the international community urging immediate action to condemn and respond to the escalating repression of civil society, human rights defenders, journalists, and political oppositions in Uganda. Nti wamu ne banywanyi baffe tuwandiise Bankalu eno nga tuwandiikira emikago egiri ku mutendera gw'ensi yonna nga tugenda mu maaso n'okukondemminga oba kye twandiise okuvumirira ebikolwa ebigenda mu maaso n'okunyigiriza eddembe ly'obuntu wa bulijjo, bannabyamawulire, bannabyabufuzi naddala abo abali ku ludda oluvuganya gavumenti ya musajja mukulu Gen. Yoweri Kaguta Museveni. Kakati Bankalu eno ampuliriza yatandise bweti yagambye nti the United Nations Human Rights Council Geneva, the African Commission on Human and People's Rights Banjul, the African Union Peace and Security Council Addis Ababa, the East African Community Arusha, the UN Special Rapporteur on Human Rights Defenders, all UN state members, urgent call to action, condemn and end escalating repression of civil society human rights defenders, journalists and political oppositions in Uganda. Nti Bankalu eno egendereddwamu okulaba nga ebitongole bino nga omuli ekitongole ekya Human Rights Commission, ng'omuli ekitongole ekya UN, omuli ekitongole ekya East African Community, omuli ekitongole ekya African Commission bigende mu maaso n'okubaako measures zebiteekawo okulaba nga okunyigiriza eddembe ly'omuntu wa bulijjo n'okunyigiriza bannamawulire wamu n'okutulugunya opposition leaders mu ggwanga erya Uganda obaolyawo okulinnyibwa ku nfeete. Kakati Bankalu bwetyo bwegenze maaso n'okuba nga etandika neeyongerayo n'egamba nti Civicus, the Global Civil Society Alliance, together with the 246 organizations who signed this letter, with 80 of them who chose to be anonymous, drew urgent attention to the rapid deterioration of civic space and human rights in Uganda. The Civicus Monitor currently relates Uganda's civic space as repressed. Nti omukago guno ogwa Civicus ampuliriza nga gwetabibwamu amawanga 246 gugenze maaso n'okuba nga guteeka omukono ogwawamu ku Bankalu gye bagenze maaso n'okuba nga abasindikira ebitongole bino ebikuuma ddembe nga 80 ku bano basazeewo bo babeere anonymous, kwegamba balebe nga tebamanyikiddwa ku bitongole 246 ebitongole 8 byo bisazeewo bibere anonymous nti byo bireme ku announcingibwa nti bitadde omukono ku Bankalu eno, wabula bali abalala 10 plus bo bakkiriziddwa okuba nga ba-announcingibwa nti nabo bavumiridde ebikolwa bigenda mu maaso mu ggwanga erya Uganda. Era bagambye nti okusinziira ku mukago guno ogwa Civicus, embeera eri mu ggwanga erya Uganda bagamba kakati weetuuse enyigiriza eddembe ly'omuntu wa bulijjo era walina okubaawo ekikolebwawo ekyembagirawo. This ranking reflects the systematic denial of the freedoms of expression, association and peaceful assembly. Uganda under President Yoweri Museveni, who has held power continuously since 1986, is accelerating attacks against a civic space. President Museveni's re-election to a 7th term on 15th January 2026 took place amid a widespread repression and intimidation against the political oppositions, human rights defenders, journalists, and those with dissenting views, according to the UN Human Rights Office. Yes, kakati abakulu bagambe nti okusinziira oba omutendera sofa eggwanga erya Uganda gye guliko tebakkiriza nti bannansi bakyafugibwa enkola ey'amateeka oba gye twandiyise democracy, era tebakyasobola kuba nga beeyagalira mu mateeka. Ne bagamba nti okusinziira omwaka 1996 nga musajja mukulu Yoweri Kaguta Museveni yakajje awambe obuyinza bw'eggwanga erya Uganda, eggwanga erya Uganda lizenga libeeramu obusambattuko obw'enjawulo naddala mu biseera by'okulonda. N'agamba nti ne mu kisanja kino kye yakalondebwa
ampuliriza ekyo twandiise ekisanja kye ekyomusanvu wagenze maaso n'okubanga wabaawo okutiisibwatiisibwa, okunyigiriza eddembe ery'obuntu wa bulijjo, okuwamba opposition leaders nga ne wenjogeera bino Dr. Kizza Besigye ampuliriza ali mu kkomera nga n'embeera ye wetwogerera ampuliriza embeera mbi oluvannyuma lw'okuzirikira mu Kaguli ajuzi we yali mu maaso g'omulamuzi Baguma ng'agenda mu maaso n'okubanga amupaatiikako emisango. Ampuliriza ebbanka Luwene ekituufu kiri nti mpanvu nnyinza obutasobola kugikumalirayo wabula ku lw'obufunda bw'obudde nzikiriza atukome wano wabula osobola okukomentinga ekigambo mu comment section nja kutegeera nti oba oliawo okyetaaga okubanga oyagala nkumalireyo ebbanka Luwene era nja kujja nsobole okubanga njimalayo. Nnyongera okubanga bwe nti mbajjukiza gwe atanaba kubanga osubscribinga ku mukutu gwaffe ogwa Uganda One nkusaba ogende osubscribingeko omukutu ogwali gwayimiriramu wabula twazzeemu okubeera active ku mukutu ogwa Uganda One ne wano wennyini ku mukutu ogwa Uganda 24 nawo nkusaba osubscribinge tusobole okubanga ate atutambulira wamu. Kakati nkomawo ne bbanka Luwa ekitongole ekya UN Human Rights Office gye kigenze maaso n'okubanga ampuliriza kiwandiika era ng'eno si bbanka Luwa yokka wabula esindise ebiragiro eri gavumenti ya kuno eya Mwami Museveni.